Ubate kati ebijja tuba tulina oba obisengula awo wenyini naye ndi ntya sibaswaze kyuka mutulabe ndi ntya twakuwa akasupi ka rais hawo omusipi kanso ye yampa sente yampa gumu kitundu nengula gwa 3 kyogamba kanso yakuwa n'omutwalo gumu n'ekitundu n'osirika anti koloze nalinga zenkozeewo ate nali nkoze waziteekawa saazikuwa ziriwa ze wampa saazikuwa nanduutu soka akati kyekyo ndooza nyumye kale ate nze kati ndabika nti ate nenanduutu ezengoye wazijjawo engoye ng'onyumye nnyo okunsinga mama wange namusoka onyumye naye ate ekizibu nanduutu ntwerabidde ensawo sente tugenda zireeteramu ate nange embijji nasaabyowoozezza ezo sente nga nnyingi nnyo miliyoni 10 ozimanyi okay nkankole bwenti nze kanziruke njikime mbasange ere nga mugindako tunaaba tetuluddeewo nnyo ate tutya ensawo naye omanyi oyinza okuzikwata mu ngalo omanyi kye tujja okukola nja ziteeka muno wenti kati taata tugenda kukola tutya sooka olindeko tekyetaagisa kujja n'ensawo ate lwaki olina osooka n'olaba abantu bali ne mukaanya ku bya ssente ne bakubuulira oba baziteeka ku akawunti oba bazikuwa mu kaashi ate byakusooka kubalaba byakusooka kola endagaano nze nabadde mmanyi oluva ewaka nti mumaze okwogera n'oli fe olutuuka kutuwa buwi ssente nga tuvaawo ate kati tukole bwe tuti tugende fe batubalire akaffe tukakwate mu ngalo kyekyo nze obwedda bwe nkimanyi si biwanvu byangu nnyo nkale tugende we bazituwaffe tuzikwate bukwasi mpoze ekirala ebintu bino tebyetaagemuuko oluzungu tewali luzungu jasindagaano nandisonse nenfuna kanso ne tugenda naye ate kati kanso waaki naawe oli omusajja ayina sente oyagala ate ne buno obwaffe bwe bagenda otuwa nabwabubbe olaba nanduutu ensonga zino ez'endagaano bajja kumpa olupapula ntegeko simanyi omukono naye nga nebyenteekako omukono sibimanyi so kati nkanso bw'abeerawo n'asoma nga bw'annyonyola nti kapiito wano bagamba bwe bati ne bwe bati ne bwe bati sayininga oba tosayininga bajja kutubba kyandibadde kirungi nnyo kanso n'abeerawo olaba kanso teyetaagisa kanso alina ogibeeramu eno ensonga naye gwe olabika olinga oyagala batubbe wakeino obadde osobola byemalira ate okubye anti kyenkugamba olaba ssebo mukulu taata kanso alina okubeera mu nsonga zino bannange saagala mumpakanye yesu tukali ng'obakuwa olupapula owandikako 2 nga tubatuwa ssente kyogala tosobola ssente ssente nzimanyi ozibala naye seezo miliyoni 10 tugenda nga bagamba sayini ngano ng'owandika jesu okuwandikawo nanduutu kankuwulire microwave yange yanjawulo ne ku ya kanso eya kanso etegeera bulala nnyo n'eyange sebe oyagala batubbe nkiganye kanso alina okuba mu nsonga zino wangi kanso wandimulese oba mugana nti kanso tabeera mu nsonga zino sikyatunze naye oyagala otulumya obwavu kati kanso omutwala wa nze sibbibwa obwongo bwange bunafu nnyo ku bwa kanso bunafu nnyo mama mwagala nzibibwa bw'aba tajja mbiganye mbimenyewo ebyokutunda tubireke nze ngamba kanso wali badde omuleka ajja kwawulira bwereere taata akalongooti kamwe temukaleeta ku ttaka lyange mbireke no kyangudde ebyokutunda mbiganye sikyatunda mbireke oyagala tufiire mu bwavu oba tufa tufe kanso alina okujja ne tugenda naye omanyi tukkirize kyagamba tugende tumuleete naye bw'anaatubba gw'onoomanya ate ng'atubba ki abasajja baasoma balina obwongo baasoma naye bategeera tebalinga ffe ye bamuwa ekipapula n'akisoma n'akitegeera byaba agenda osayiniwa omanyi kanso empapula za sayininga eyo mu ofiisi ye mutira bwere oli kanso muntu mulamu nnyo ekintu kitono nnyo naye ne tudda mukuba empaka just kanso kujja n'abeerawo n'akakasa
Rita. Wanjiza sikulaba. No kisabu kambwe mu. Nyenzo okuyita sitegeera. Yitawo wano. Njagala ombuulire. Baba wakwese biki? Nze simanyi obwedda sirina mu nnyumba. Era toli mu nju? Obwedda ndi miryango nga njera nsena amazzi. Bwakomye tolina kyalabyaze nakyo? Sinamulaba nako by the way. Sinayingira mu nju obwedda ndi emiryango. Obwedda toli mu nju? Kale bireke. Ye kano kaliwo. Jali. Jowani! Yitawo wano. Wanji gwe. Agnes abadde akweka biki? Simanyi. Tokola ki? Sibiwaiza okunlimba. Nedda. Mube nsanze baseka munyumya omunyiga massage bwenze n'abaako byakweka kwese biki? Simanyi. Onnimba. Kaakati nkugamba kino. Wajja kolera nze wajja kolera Agnes. Mwenna. Fenna nani? Abewaka. Ani akusasula? Gwansasula naye era tonnansasula. Kyekikunimbisa olwokuba sina kusasula. Mula talimba. Obaddeyo? Sibaddeyo naye nze Joan ayogera. Kati sala pressure zo. Tonziramu nga njogera. Gwoba uli wajja wano kunnimba. Genda mu nnyumba oti. Itawo. Ogiye buli kimu kyonna ekyo mu nnyumba. Omanja emyezi emeka? 3. Ye, kati yingira. Ngenda kuwa sente zonna z'omanja. Yingira kwa sijja kolagana abantu baakwe mu nnyumba wano. Wano wange. Ngenda kuwa sente zo gwe sirika. Ojja kudde wanyoko nakusuubiza dda. Nze sina gyendaga. Otandika otya okunnimbira wange. Wegasse kwoli omanyi olina bw'omuyita. Wajja naye. Kati yingira ojeyo ebibyo. Nkoze ki? Tosobola kungamba Agnes kyabadde akwese. Adda akwese ssente. Sente? Sente mmeka? Simanyi kabadde kabbando kanene weeka kirabika bukadde nga 10. Bukadde nga 10? Azijjeewa. Simanyi. Kati ekyo nakyo nnimbye. Rita, Agnes azijjeewa. Mula nze sibimanyi ebyammwe. Nze sibiriimu baba muntu mukulu. Nze simanyi gy'atambulira. Otandise era okunnimba tombulidde mazima. Ayingira ogyebyo. Anti nedda walayi sikulimba taŋŋambye nze musanze azitadde wanene ku kisambi naŋŋamba munyige massage gwe woze n'azikweka taŋŋambye. Azijjeewo ezo zonna ssente. Simanyi. Tonnimba okakasa? Nedda walayi sikulimba tambulidde gy'azijje. Amazima gakyakulimitawo gye ebibyo. Anti tambulidde walayi sikulimba taŋŋambye. Kale mugende mukole ebyammwe. Nkusonnyine sagala kuddamu kunnimbalimba wano wange. Buli kyolabye olina okuŋŋamba. Okuva n'olwo bw'oyagala mbeere mukwano gwo. Ŋŋamba buli kimu kyolabye ku Agnes. Njena kwongeza omusaala. Owulidde? Bino tebikwatako. Genda ow'amateeka ewuwa. Genda. Olaba. Nze kyendowooza tuyinza n'okutambulira obwerenga ne kanso tali. Nate nange kyemanyi. Kanso taterabeera mu office. Kujjako ng'omukulu. Kanso mu office gyali mwe mwagala kulemesa bulemesa kanso mu office gyali. Taterabeera kujja ng'omukulu. Nze banzanyusa. Gwe. Oyo si maama. Oyo alinga nyamusu. Mbagenda tebadda. Mama. Chichi. Ani nyoko. Mama nze muwala wonna nduutu. Nakuzaala okukadde. Emyaka mingi. Namusoke. Bulijjo oli lujuuju bw'oti. Tumbaavu. Enjata ogula. Mama watandika ddi okunywa omwenge? Nywaza jajjaawo. Oba nywaza nyoko. Naye ate ebigambo kendeezaako. Kaakati mundeeze. Muŋŋamba ki? Mbwa.
wemalamu ekitiibwa ky'obwamaama we nootamidde abaana b'afrigo nze bansanyusa tulululu lulululu. Ekitegeeza sente zonna ze twakusanga nazo luli ku kibanda zonna wazinywedde. Kyekyo twalikeze ekika kyo bakwalikoza jajjawo. Kati oyanywa bw'atyo osuubira tusobola otereka ssente tosobola tereka ssente naye namusoko nswaza bawulira batya nti nno nyazaala wa kapiito wuuyo yenna atamiiridde ku kyalo namusoko olimba mumbaavu genda obigambe nyoko. Maama tayogera bw'otyo na maama wange. naye nga ntolaba nti atamidde omulaba nti atamidde sokoleka nandodo wangi maama ng'onyumme ogenda wanekano kabaako ennyongeza. bano no batwala mu ofiisi funa ssente waye ye maama tugenda funa ssente bange yatunze wali sirikaako mbwa kaakati nandodo tukole bwetuti ani akuzaala ye gwe maama kati bwe manze nkuzaala biŋambe obimale tewajja kukubaako mukono wawendi. bba wange bagenda muwa ssente agenda kutunda waye bagenda tuwa ssente abakanaala. nakugamba dde ozibikire ku byama by'omumakago ng'omala gabyogera bwotyo gwe kano newakubadde ng'omala gabuulira abantu ebintu ebifa amakaago kanti ogwe kugambye sirika ate nkulinako ekiruyi mugenda kutunda anedda nandu tugenda funa ssente. awo oba mwana wange katukole betuti sebo bano gwobatwala nze abatwala kakati mulagawa mudde tugenda mu ofiisi nga tabafuna nandutu Wangi maama jani tugende mu ofiisi afune sente. maama nedda namusoke tetugenda naye mu ofiisi kufuna ssente balaba omutamiivu laba nnyoko laba nnyoko zibasubwe tebagaba batamiivu ani mutami gwotamidde ataani omaanina enkyata ogule embwe bannange sente zikusubwe nze ndi mulamu tereera toyogera bw'otyo na maama wange. naye gwe ntomulaba nti atamidde sigale wano naawe tugende bwe kiba nti nno kugenda ne namusokeko ofiisi ebyokutunda mbiggaddewo kikyatunda no namusoka dde gy'abadde alaga ekyo tekirina buzibu bwaba takyatunze Maama kati nze ntunda ani agenda n'omutamiivu mu Sebo. ofiisi kati nze ntunda tugende nfune sente. dda maama wantu wali wakapiita ate oli mutamiivu ng'otunda byani ebintu bya muwala wange gye yafumbirwa byentunda. nedda maama nedda maama togenda we tufuna tugenda kuwaako. asigale mugenda kumpa maama ngenda kuleeterako. bagambe nti nze ntunda tugenda boogerayo eri maama. endagaano ebaako omukono gwange. nyabo sigala gwe gamba nyoka asigale nze sagala nkumbisa mu maaso nyabo sigala we nootamidde ntugende sigala ogenda kundeetera ngenda kuleetera maama. asigale kambalinde wano ono omutamiivu ng'ogenda nayemu laba yoyo nyoko mugende ng'ogenda n'oyo maama situka ogende waka. ninda sente nandutu onatumalira butu muleke abeere awo kati maama tumuleke wano. asigala awo mujja muleta bwe wamujja gy'avudde muleke abeere awo nawera batasobola natutamu. oli muleke wange tumulese atudde wano. yabadde ajja yeetambuza yenna atamidde ng'ogenda naye vaayo oli muleke oli atamidde ng'otwala muntu atamidde bwasesemera ofiisi yayo vaayo